Okay, tuli ku lifestyle mwebale nyo kubanga mtu goberera nze waso Emmanuel mugamba mutya mwina abatu wakaddeka mwe ne mu tu subscribing ako mukola chamanyi agama cho muwala boss lady Zahara the boss lady, how are you doing? Yes, yeah, ku Facebook bakuita Zahara Honey mwebale kuchikuwa saganya jolio na katusubiri oli fine. Okay, katandikira direct wano ku nsonga zono mwana mwala manyikidwa nga Evelyn Lagu. Evelyn Lagu ono embera jali mu sinnungi yali nakatono miezi mukaga ajimaze ali wansi omukyalo oyo Evelyn Lagu yalwala obulwadde obwensigo n'ekibumba kye kiriko obuzibu mawugwe no galiko obuzibu saako n'omutima okubanga gwatula mazzi. Yogola bako mifani yoku mifani yolaba yoyo watu Evelyn Lagu oligola beki ya soka nono batu wabili banja ulwene azimbo mbili ya lwala bolwala ebintu nge nsigo omiligwane kucha functioninga wali tuwa soa kusenge jabu chafu okuno kufuka kuwa kunafu bolwala omutima ebidiri okusa kuwa kutono bolwala maugwe kukasi kasoa ngolade omutima maugwe nsigo zibaita kidney function yombiri almost yebe fudde okufunction nga kukuwa kutono nyonga bochulira obujanja bwono omukyala abade bwa be nyonga bochulira olobiri nyina yede yasoka kusasulwa nga milioni mukaga bilioni nali bade ebanjiwe sawa zino milioni ziri nya kwa olwa bachala afudde mu Sweden ne bamiyamba ko musasulira kasente na bamu kwa afudde mu America so muyambe ku mukyala ono abasobodde mu munonye ko Evelyn Lagu sinzira ozana wawangalira mu munonyeko ate mulebekete mu mujanjaba sakasera kana bayimbi bade bade bamuyama ne abayimbi tebaina okuse abayimbi katetenge jibagado ebivulo mwezi mulamba yala zigenda okuluma abo mwezi mulamba no bawulira naye nga bazira kisa Brian White mama fina na balala hey mujamu yabe ku mchalo mu muyimirire muko alekete mu saving obulamu because she's in danger okubanga uli mulade wa mutima guli mazi maugwe gakuluma saako n'ensigo kidneys oba tuli bulungi nakatono oyogomola bako ye mukyala Evelyn Lagu for the last 6 months abadde wansi nga bw'okiwulira atyoka nga yina n'omwana yakamala siniya 4 timubadde okonyera buzibu kyenali mumanyiko nti yayitagwa mikolo buli pate nga agibeerako naye afo never had Evelyn Lagu nga ayina omuntu gw'avumye oba gwegeredde ekigambo ekibi no yebeeranga ku pate z'enkya na ggulo ngabera kweno leero enkya nabeera kupata eyo guddako nabeera kweri briefly tumanyire nnyo mu kuyimba n'okuzanya firimu yazanyanga ne ba romantic production baddena n'abatanzi bakigozi so buli onkyo osobola mumukwatizireko kuba embeera ye si nnungi yadde n'akatono survival ye yeetaaga care eyaddala okusobola okusurvivinga because obulamu bwe bwalwala ebiri serious wala obulwadde obukukwata muganda wange n'owulira ng'ensi ojula okugiddukamu abitugeera so kyekyo kigenda maaso ku mukyala amanyikiddwa nga Evelyn Lagu katonga okusabira ate ebintu byongere okuteererera obulamu bujuuke buko.